chibi na e kuva ku government yeno si cheu nyanze wali watsubira da e anti yeno yeja na kusanga ngo zimbye kizimbe cho ne chitwala kuvwere kati nabadde nkimanyi nti weri obo oli yawe ekyo kisoboka Kumalu mwanje gwe mukulaba okukowano olaba nti ntobazi si ntobazi anti bw'ogamba okulwanyisa entobazi Kampala yenna bw'ogenda muyiwa nyinza okumenyera abasumba abatudde mu ntobazi bayitirivu naye nga bo tebakoonwako kati mu gavumenti eno mulimu abaana n'ebyana Ssenyonga ali mu ntobazi okimanyi bulungi kabe kayanja kabe kiganda bali mu ntobazi sitabekisa eri gye baalese eri mu ntobazi okitegeera poliisi yaabwe eri naye eri mu ntobazi bw'ogamba kulwanyisa ntobazi oba ogenda kujjawo ne Kampala yenna kubanga ne bwayise yenna ali mu ntobazi so oyina ku gavumenti eyina kuyiza bantu baayo babaddewo batya nga weebali naye nga bwe balwanyisa obutonde okitegeera naye tosobola kugamba nti kojje abantu 15 basigale nga tebalina we babeera olw'okuba olwanyisa ntobazi awo wabaamu ekintu ekirala ekiri munda nze siri munnabyabufuzi kubanga mukama wange wa NRM naye kigenda kumpaliriza ate okuyimba ennyimba ezikwata ku muntu oyo gwe baba baasenze ate balowooze nti ndi politiko naye ng'oluusi kiva ku mbeera ya kunyigiriza Kakati saa zinomuzaako kiki ekiddako kwa kati wali tumanyi twano okoya rehearsals wano tukusanga wali ekitebe kyo kati ozaako ki nga ggwe omuyimbi okuba nti office baagimenye bagyese ku ttaka ate olowooza tugenda vvaawo era osanzi kati ne service enkya weeri tugenda buleeta tenti era zigenda kubaawo so bwe baba beteekateekeero tugobawo we are ready n'enkya bajje kubanga tebaatulazebwa we tudda ne mange emenya baagiraze court order ne bagiraga nti toyina kukola ki naye ssebo ne wajja oli nnende ye n'agamba oba kiti oba kitya mukole ki mumenye kakati kitegeeza nti n'amateeka mu ggwanga lino tegakyakola so ffe weetuli era aba abantu abamu baasuze wano era tugenda kuvaawo n'enkya waliwo service oza kyoto kigenda ku affectinganga gwe omuyimbi anze tekigenda kigenda kunjijjako okuyimba kwange kubanga ffe ebyennaku zino wonna w'oba oyimbirawo anti sente tubale tumanyi sente ezikufandinga ziva mu chachi tekyaliwo already mbadde nayimba ennyimba nzirina shozi nzikola olwomukaaga ngenda kuyimbira Kasubi ninayo show okitegeera ebivulu mbikola so mbadde wano wavaawo sente ezinyambako okumpushinga naye ate ng'oredi ninawo ennyimba ezaakuba so ndya kukyali kwezo kati ogenda bo oli kwezo nga muno yanemudda oredi bwe wano tugenda kubeerawo bwe banaatugadde guiding anti kati mudde wano erawo we tujja okudda kati wana watu wa government ekwede kumachane gana tetuchi abagala watu kwa government sofane yaga metena wege nabateka kuwa mwari mchima yitu wanu mzimba mwafu na mbu chamu na mwazimba mtobazi kakati nema na yon na yon jagala mjimbu lize chibuzo ntibotu wali tutaandiko kusimo msinji ya lili dawa wakujia kongera wawulira anti nema chigambo chitegeza antio ine nema kumutima ine nuku chitegeza so mbana na zimba nanichi ya maani alaba ero singe ticket police ngeraba bulikana kuba jano ne banona sente bajja ne banona sente wana abanne mabo era ne mukuzimba bafuna kakati gongambo otya mbwate sawa zino tomanyi munazimba ombu ngesimanyi twali muntu abazi zenagendo bagendo zimba ne bamala ne mayali etunuddewa obugama bo busembe ye abalabi bafese abalabi babukedde TV mwebale nnyo kubanga mutugoberera naye nga embeera bweti bwe yazze naye nga ate ffe tukyaliyo tubadde mukama wange nze weni alemu sijajje kuba nnyo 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 mu kamera naye nze yangayo bagirese obagamba yafuna ebiwandiiko
fe wano before covid baje wano ngate batukiriza nakuleta chimoto ka cha musenyu wano ngawe bachileta ogenda kwekanga mbate baba kutte abavubuka bichi bichi bwe bacheta ne bagamba mtwe tagisachi ebintu bya nema ne batandiko bigo bakonga church kubanga nabita soba omukulembeze wa fawade tasobola goba ku kintu ngatatu gambia church nga fe natukimanyi bali mugoba ku bintu covid najja atetu wagenda okuli ambwa tempa pula zabula government yo yakola obanga kitongole cha nema kati mtu sindi ngata tata wa fe nabi bright yabawonyeza Mutu sindika government yetu sindika tudeyo masabo oba. Fetuagala twagala kitaffe wano. Wano kuchachi ya fe wetu wonyeze wali no yedwaliro lya fe. Wetegese kudda wako bati babagala wu. Fe wano pozinga batu sasula. Kubatu asasula wote twesenza nga government bwegamba. Government ega mwesenza bwesenza. Twagula buguzi n'ebiwandiiko tubirina. Ebiwandiiko byaffe tubirina ebitukkiriza okubeera wano n'ennema ekimanyi. Bwe tuba twesenza, government si yeekola ebya amasannyalaze. Wachi yatuwa amasannyalaze ng'emanyi twesenza. Nema bweba emanyi twesenza era nga tuli mu kifo kikyamu. Wachi yakwata sente zaffe. Wachi yakwata sente zaffe ng'emanyi tuli mu kifo kikyamu. Bwe tuba tuli mu kifo kikyamu wachi sente teyazigaana. Ensonga eyabagisiza wano ya ntobazi. Nga gundi Stabex yasigaddewo. Naffe twagala tubuuze gavumenti wachi Stabex yasigaddewo ate n'esuula ennyumba ya Mukama. Abaana mugenda bazaawa. Gavumenti ejja tuwe ow'okubaza. Kuba wano wasulawo bamulekwa. Wasulawo bannamwandu nga Nabbi Bright yabaliisa era yabasomesa era nga basula wano. Kati tugende ku Starbucks gye tuba tusse kanisa. Oba tuwe kalina. Oba tuwe kalina. Tusewe nyumba ya Mukama. Obubaka bwo busembayo maama nga tudduka mu small town. Kicho yagala bakole. Twagala batuddize ewaffe kubanga tuliwo mu butuufu bwawo twasasula nema. Tetwagala. Enya balowooza nti nobo bali mu masanyu naye Mukama ajja babonereza abo abantu. Mukama ajja babonereza. Osobola okola ekintu n'olowooza nti no. Kumba okikola n'omwana wo kigenda mu mulondo olaba ne balekera awo umanyire kimala kimala kiba ky'okozesa Nabbi Mingo Moses Bright machachi mangi agali mu ntobazi ebintu byaffe byonna byabo babyonoonye buli kimba n'ekimala kimala anti tebamenyeza ne lwaki tebaza ine respect we tusooka tujja ebintu byaffe ne balyoka babimenya tuli banyiivu nnyo abayita ab'amaanyi nga bo baakabi ne Nabbi Mingo Moses naye w'amaanyi so tuli banyiivu nnyo abayita mbu b'amaanyi nga bo batyobola ekitiibwa ky'abantu okitegera ate abo abeewaga abeewaana Nabbi Bright abasinga amaanyi nnyo kuba ayina abantu bangi ebweru ayina abantu bangi ebweru ne mu Uganda bana ekimala kimala tuzaako abo abaagala tubakombe mu magulu tetulina budde bwabwe so bagezeeko abantu ebitiibwa banyigiriza nnyo abantu ba wansi okitegera omuntu omugamba ate singenda menya kino na kino ku ttaka ly'omuntu ate si omugamba omuwe ssente omuwe entandikwa n'ogamba kino na kino ng'oyakola osobola okuyamba omuntu omulala kubanga bamenya abantu ba wansi n'akamanyiro wana ekimala kimala so abamanyira Mingo Moses Bright mumwensonyiwa bamuteekako emimwa tugenda funa ewalala fe twatandikira waali wafunda tebalowooza nti no tugeddemu amanyi ogenda beere olowooze nti no fe wano ku kyaki baatumenye nti gw'ogenda beere oli w'amanyi okwana oli mu ntobazi otekinga obuyinza lwakuba gwe oli munene gwe bamenye era munene munene mirundi mingi nga wenkyogedde era tuli banyiivu era tugenda kweyongera tusabe Katonda atuwe ssente endala tukole ebirala abo abeewaga abakola ki Mukama ajja babonereza era nze mbasabira bafa akabenje kye batwagaliza nakyo kibaddire embwa mmwe kirondoole famire yammwe kuba naffe tuli banyiivu ekimala kimala mwasamire eri okuva lwetaata w'omwana wange yafa 2014 Nabbi Bright yamuweerera era nange mbeera wano siina wenzira siina wenda Nabbi Bright ambeereddewo nnyo kuva 2014 weerera abaana bange ababiri bali lukunjiri omu ali wano bwe yajja mu kyokuna ali mu senior 6 abaasanga nga tetubanatandika kusoma omu ali mu senior 1 omulala ali mu kyomukaaga nga Nabbi Bright yabaweerera kati nve ku Nabbi Bright ndagewa
President Museveni tayina cheyari ne sente za yasindike za banaku abagaga bo baba weleza bebe bazilia eba namwando bafuna sente baboleza sente tutuzirabanga fe tutuzirabanga turi kumanyiga na Bright era yatubereze yatubereddewo tuyina we tudda turi wano etaka lya virtual sasura ade tuna twari sasura kubanga tubereddo tineze we tudda kubanga mberedde wonyo mwana gwe yajja muchokuna tata gwe yareka ali muchokuna ali musinia 6 o wali atana tandika ali mucho musanvu omulala ali musinia 1 kati tukore tutya tuina we echaro muchimaze ko banga cha echaro nze nchimaze kubata tata ro mwana wange ro ya fandi wano 2014 ne sawa ya lero ndi wano no mwana wange kubaka cho busembo bo yinzo kubawa bali wabe mpa ba government ba government ba government obaka bwembawa Museveni atudire mungafe abali wano bamurekwa abataina weda tutina wetu pama tutina wetu atuwo buyambi kubanga ngafe bana mwandu tutina che tulina abana tubade tufuna abawerera kati nga government etudukirire naye kino kifo chafe tutina wetu da tujja kusola mumpewo tujja kulyo muyaga naye nga wetu liwano tutina wetu.